Ebintu byonna byokeza mifaliso bijanjaalo. Abavubuka bano nnyabwe bamusanze agenze mu nnimiro ne bafulumya ebintu bye wabweru gye babyokerezza. Kigambibwa okuba nti bakira abavubuka bano bayokya ebintu bya nnyabwe nga waliwo abaana ababalaba era nga bategeezezza nti batidde okubatambaala olw'ensonga nti babadde n'ebisi. Bakwata kakumbi, bakutte akakumbi naye ng'akola ki? Ng'akola nnyumba. Tula nnyumba zino, tula eyo. Ajamu ebintu ebiriyo bonna ba mu muliro nnyumba manje bana yake ekiyungu olumazaawo ngabadduka azina kakumbi wame nyungu na teke bitu mkasimu ate mwana wawo kakati na akali na mutabani wanje bwana babade babero mukayinja kakati wagula waka gofire ni wovuda kujirachi ni wovuda kubareta kakati kwa batusize wano bambulide yabatavudde wano baagala kunsanya kunsa wanebiso. Poliisi ekutte abaana ababaddewo ng'effujjo ly'okwokya ebintu bya nnamwandu likolebwa, bagiyambeko mu kunoonya abalikoze. Akulira ebikwekweto bya poliisi e Mbende, Dani Ampadde asabye abatuuze bayambe ku poliisi nga bagiwa amawulire agakwate ku bavubuka bano. Nituyinza kuyita ba principal suspect tubanyonye tubakwate byomu afukereka waffe bakwatagane bakwatibwe then tubongere ku bano ababadde basunga nga bantu boonoona. Ate abatuuze b'eggaba mu Katoogo baguddemu ekyekango bebi ow'emyezi omukaaga bwajjiridde mu muliro ogukutta ennyumba nnyina Aisha Nansubuga mwamulese ng'amuzazise. Abagamba nti oba nadde ntambudde naye ekiro kyonna nadde n'omwana. Kitaawe w'omugenzi nga ye Joseph Kyambadde yeewunyisizza abatuuze bwazze ku kifugi ne yeefuuyira emmindi ng'alinga atalumiddwa. Ebirala ebisirikidde mu muliro kuliko entebe, pikipiki n'ebintu ebirala. Ow'ebyokwerinda mu Katoogo Muhammad Sendawula alabudde abazadde obutalagajjalira baana baabwe. Temubaleka mu nnyumba nga tadobe yakafazali zikiza ettaala. Deni okoleki omuleke mu nyumba naye okumuleka mu nyumba ngettaala ngeyaka bino byekivuliddeko bino byonna bye tuliko. Mbega wa poliisi Duncan Kabaterele agamba nti bakugenda mu maaso n'okunoonyereza ekivuddeko omuliro guno. Ife nga poliisi tukyabuuliriza ku nsonga eno labe tunasanga nga aliadde mu bukyamu ajja kuvunaanibwa ng'amateeka bwe gakola. Kabogoza Musa ne Judith Naruggwa be bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.